Yo, this is Bobby Wine, straight from Uganda. Wape Uganda. Big up that YouTube channel. Subscribe. Yes, hello. Mwami Kibalama. Yoyandisebo. Jeba lekosebo. Kali sebo nawe jeba. Bampita Kadima na manja ne kabogozo oli ku Beat FM chinta buli ky'omuziki. Ya mwe bayaye mwe. Wanji. Umazene mugwe gwe munkubidde byaddala. Tukubidde mzee yoli otya? Wamani nina obuzibu. Bibiri ebintu byaffe by'ekisajja. Katulaba kati goli musajja munnange kisobola kukweka. Ekiriwo kiriwo ekiti. Nina mukyala wange. Kiraba? Naye waliwo gaayi. Kusinga muyita musajja. Omusajja njagalira omukazi. Kitegeera. Okay. Ate nakitegeerako kubanga mwe nakitegeerera. Nengezaako okola byonna byonna ebiraga nti mutegedde akole ng'olaga omukazi? Nateekawo embeera beera. Omukyala bamuyitaani? Omukyala bamuyita Saara ate oli gw'ogamba amwagala? Gayi namulaba bamuyita erinnya Ronald. Kati nze nateekawo embeera yonna nkakase nti Ronald yanda manya ate afunga omuntu ategeera naye akitegeere nti mutegedde okitegeera. Ofini ebintu byasajja olumu abantu batonoge obwayinza obwa omukazi yamulimba naye nze kanteekewo embeera iraga nti nkola kitendi okitegeera. Kati mukazi yo lwaki toyogerako naye? Omukazi ebintu lwaki abakazi kyolina omumanya abakazi balinganga abaana bato. Omukazi Kadima newoya n'omukazi era ng'omuwa buli kimu enkyagenda saakana mulimba ekibe kati enaku ze sigenda Kadima nzibunyiwunyi n'abakazi bibbanga lyonna bamazeeko kati ono gwe nafuna sigenda muvaako ate ngende nnoonya abalala kati nja kufa bufuna tofa bufi kati ono Ronald yafusi kubanga ye kati kyengenda okukola Kadima onewo bamwezi ng'oli wa lukale omusajja yerenda newo obadde oyendayenda ebintu ebikola nga tunatusalawo okutuula okitegeera naye ng'olaba n'omanya nti mune waliyo omuntu ozzaako emabega n'okita naye kagayi nkalaze nti gyeri tekapaayo omukazi bo baliwo bawugukawuguka kati njagala muwoni oyagala tukubire Ronald muwoni ge Ronald ali ku mukazi wange Ronald bw'atanvira ku mukazi wallaayi Ronald nze sigenda kusikyayi sinze nkuwulira ekisigi Ronald yanvire ku mukazi nja kumukola ekintu nja kumuloga. Nedda mukulu ebyokuloga ino enamba gy'otaddeko eya Ronald? Ya Ronald gwe mukubire saagala kwogera naye gwe mwe muba mwogera naye kubanga saagala njagala nkibeera ebbali tumugamba ave ku Saara ave muveeko ate sikumuvaako buviri neekuumi nenja kumukuba ekintu bintukuwulya mazima. Okay, tova kubira n'abakazi tebamanyi tovaako katumukubire Ronald tovaako kale wamu sirikanwe Alo Mwami Ronald wandi sebo jebaliko taata kale sebo jebaliko Bampita Kadima na manja ne kabogozo oli ku Beat FM ekinta buli ky'omuziki mu mutabbizi wa Beat. Ndi ku Beat FM. Yes sebo. Kakati batutumye waliwo omwami bamuyita Kibalama amuyita Kibalama. Yes sebo abazagamba Kibalama ng'atumye bambi twogereko naawe kuba Kibalama ayina mukyala we bamuyita Saara kakati nga oyagala Saara nga Kibalama ayagala twogereko naawe ng'abantu abakulu weesonyiwa mukazi we. Kibalama wali awo mutaliyo? Kibalama bataliyo sina nsonga zenjogera naye kuba Kibalama alabika munaafu byenyogerako alabika ki? Alabika munanfuusa awo ngenda kujja kuba abasaliibwa nga tonnanzijjako nedda sooka owulirize bwe kyeggamba ekya Saara okimanyiiko oba tokimanyiiko? Ebya Saara ne Kibalama yennyini abimanyi ye yennyini bw'aba alina kuba waali awo bw'aba waali mumpi. Kibalama kiki yogerako n'omukulu wuyo kwali wuyo sebo Kibalama owendi kiki sebo akalagana endagaano yaffe sebo wagimenye n'otwala ne kumpewo bakitovira ku mukazi vamu bintu by'okusitwalira ku gundi bakitovira ku mukazi wakati ayika kiki sebo Kibalama kiki twayogera tutya sebo twateesa omukazi oyo tukole bitya tetwateesa nkuwe miliyoni 6 Saara omuveeko ebiki twateesa waji tetwate endagaano yaffe egamba eti akalagaano wakamenye sebo wakola nani endagaano wali ogula kibanja twateesa bulungi nnyo nenkwata miliyoni 6 Saara omwesonyiwe
era ne sesa ne kuwako miliyoni 3 tebo zigula ki wenda kwatira werabiddewo atotya kibalama beera tobeera musajja munafu twateesa bulungi nenkwa miliyoni zange 3 n'ekitundu kola bwoti kibalama kola bwoti tonyumiza bintu byo byakigwago gwange nkwevira ku kukata kakati enkya wojoli enkya wojoli no ne sente zange ebyombi biveemu nga mbadde ne balance uno mumaliriza nga balance awete bulungi nzija kumaliriza bbanja lyange letwateesa kati gy'olizija no ne sente zange ebyombi biveemu ojja wani wallahi ogeza n'olinye wange kuzibona dinze nkubulira ate nkuboniza ogundi okusembayo nkubulira mulimu abantu muli mwafuuse baya nateesa naawe nga totamidde ng'oli mulamu oli mu bintu byakisirusiru bintu byakigwagwagwaga oli mukusirwa lyako katikwesizeho kweyalya katuyabye kati oyogera miliyoni 3 banga lyobanyumi mukazi wange obadde ng'omuterese buterese obadde muterese obadde tonyumirwa ebanga nobadde tonyumirwa bunyumizo onyumirwa kati obanje obajja balance wawatumbavu ogenda kunsasula ebbanga lyomaze naye nga omutolako towanyumirwa tobadde mukunyumirwa kibalama lwaki tewatugambye nti byandagaano kintu kyali kyakaseera oyogolaba sente ziyampaako zaali zimumala ebbanga yange kyali kyakiseera aveeyo kati anviire ku mukazi nange tammanja anviire ku mukazi buli mwadde byasigaze sente zo zalina nange nsigaze mukazi wange mulebeeta tiyanyumirwa yakwata sente siganyi naye yanyumirwa okitegeera ebintu bino byabwavu sitani yankema nenkwata obusenesene bwekisirusiru siriddamu anjagala mukazi wange amuveeko ekyo kigweko ejime kakande ndi wano bombo obiwulidde ndiwulidde bannange buli babakyala buli omu kale BFM nji kale omukulu oyo omwaka alimuwutibwa miliyoni 6 oyo omusajja aleke naye kumenya ndagaano agume amwongere balansi ekitundu yeyagala afune mukyalo omulala BFM nji kale Anambeja president. Niba nange kibalama naye yalemekekalizaako. Baba mwasente omuleko oli azimaleyo. Amaleyo sente ze. Azimaleyo mu kisanyu eritaggwa eryo. Kadima. Nji. We bali kuweereza taata. Kale. Gwogera naye musajja wa Kabaka nga bulijjo basooka kwavula zikusooka. Sinzira n'amaokota mugoma y'ekiringeti taata. Bali batya. Ye bali balungi bali mu kuyawana n'omukyala ayagala tteesa naye nze kansooka ebyange. Mukadde wange. Sebo. Nze ekisanyuddemu kintu kimu kyokka. Aziise ssente nti atoleko ekikyeto. Wuuno. Wanji nnyabo. Webale kuweereza. Kale. Nana yanja gyebaleko. Kale dia nawe gyebale maama. Kati nze kiteesa. Ennyabo. Oyo kibalama ajja w'obusiru. Bwe kiri. Tetwagala tumanyira yakkiriza n'akwata ssente senga teyakwata ssente te omukazi tebandi mututu. Naawe noyinza okubaawo nga bbaawo yazikwata dda. Akize bamuwe balance agweyo. Ave mu kintu. Yenze Kadima. Namayanja Priscilla. Nange anko kabosana obuna kabulu from Luwe. Namayanja. Wanji Sebo. Nze nkuwaayo. Sikulimba. N'omukyalo oliisaala oyo gwe boogerako oyo. Naye yali mulalu. Ate yalimanya anti kaakati ate bitya sente tebaziwadde nza amala gagende ebyakiralo kwana bya bulungi gwe tumanyi tibbawo yakuwaayo ng'oli mu nkukutu nga goli awo mukazanyo okuzoga mu musajja kaali nkwatako kumba akimanyi n'omurundi gwe baakuubye